Jakana yanyampye. Jakana byononya Bob Wine. What have you done, my brother? No, okujako tuwa history. Owokuba mu gye kinana nkaaga simanyi mu 1923 nasaba Katikkiro nti abantu abamu abayita Abaganda tuyambe okebere DNA yabo tusobola okuba nga twogera n'abantu ba Congo. Omusajja osobola mutunira nga mutufu alinga Koffi Olomide. Otuna omusajja oyo alinga Awilo Longoma. Yikyuli ebiro bye byamuyitako yamanyi nti Kaye Wisdom nyina kwetikka bikajjo simanya bitena genda asolooza. Faru bwemba nali nsolooza lwaki tonnafunayo omuntu agamba nawa Wisdom sente zange okundeetera ebintu azipe teri ya complaininga lwaki Yikyuli gwe basuza enajjera nga basuza musuze ye yanjogerera. Obuzibu bwange nze Eddie Messiah, he will never be me. He can't be me. Even at his best day. Asiba yayuya yenna ali ati kagamba ne Katolu bwame yalwala emitima n'obutaago n'ebyenda amusinga okunyirira. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamusiza mwena Baganda baffe ona uwanga okubera ngo tulaba enze Sakozi Farouk wano wende ndi mu London ndi mu Central London. Ndi ne muganda wange Kaye Wisdom kuberenga tume na lulimi lwakyuka ndi mu Central London nagwe tujja kuba embwazo neza zirowooza nti tulina kusigala ku zero bakwemu ebiro birina kyuka olaba nga woli awaterina kwe tunazikola nga oli eri mu New York ate nga nze ndi eri mambuga ga California baheta bonna banyige Kaye sebo kakati bonna baali bayita ab'amaanyi muno simanyi ndi wano South Africa ndi wano wonajo katuli mu Central London mukaba w'amaanyi bataye Kaye bangamba banyampi bakunyampira muganda soka weyanjule eno amanya gange yenza Kaye Wisdom mutano omulala yakula ku matamu tali mazine serira kanabagamba twave rengo isingiro ne tuyingira Buganda tuli bana basabasajja kabaka era twatukane tutusa nengero ne tugamba nti bino mugamba woli gwa wendi gwa tumala kugwa nawe tugwa ofe n'abaana ba Buganda kabaka wa Buganda asigalawo omu oli ye namunswa sitegeeza ne we baye eji ye ezaala abaana ne baddawo so kyekyo wekiri w'omulumba tukuyingira tokola kakyekimpananya n'abanyampi buli ayingira Ssaabasajja tukukuba ngumi kwisa mbuyisa so I'm happy njagala okwebaza abantu b'e London njagala okwebaza abantu ba UK mwenna simanyi ngeri gye nsobola beebaza ne thank you so much for the support simanyi ngeri gye nsobola kwebaza promoter Richmond nkwebaza thank you so much Council Mubiru Simon yawe UK nkwebaza na buli muntu yenna who is concerned about my situation njagala obebaza mama wange Robina Sebayiga mwenna naye njagala obagamba kino ekyabaddewo kituwa amaanyi Bob Wine alina ebigambo byayogera nti kati tuli babuufu kubanga twali tetumanyi nti bano abanyampi batya nnyo Bob yagamba nti abantu betusinga betulaba nti tutya be basinga tutya kakati mu Uganda wano Farouk omuntu gwe baali baganya okutambula politically is Bob Wine addako ye Kaye Wisdom kati nayingidde mu biti by'abasajja bano Bob Wine Besigye omulala Kaye Wisdom kubanga mukisha muntu tebamugaanangako kutambula Mau tebamugaanangako kyobola Mau wa DP naye nnongoosemu good DP namboze yatugamba kungulu ya green munda ya yellow so kino of course Katonda stani wayi musenfufu Bible yaga Katonda asitula omutindo kati ababadde bampita nti ndi mbega era waliwo omuntu omu yankubidde mu group y'abanuupu nangamba Wisdom mbadde nvudde mu group yaffe group eriyo London yangambye mbadde njivuddemu wayi omusajja yagenze n'ayogera muvubuka nagamba Wisdom huyo mbega wa muhozi bulabula tazze namugamba musajja gwe nze nkulidde mu Ngereza nasomera wano ngenda kuva mu group eno kwate mutuyita basibu bwaba Wisdom abegera muhozi ate ne bamugaana okujja wano olaba kwe ekyo kigatta so kino kyatuyambye nti gwe okimanyi Farouk nafuna
abantu njazi balaga visa yange gye bujjaawo nga passport yange abanyampi bagimpadde nafuna work permit visa nga yes nga promoter Richmond yanteredde mu sente zonna kyobola mwana biga promoter Richmond buli kimu kyonna nga mpadde sente ze zonna naye kiri nti abasajja ne batya kyobola Bobweni yatugamba abantu betutya be batusinga okututya kwegamba bambi tugale ntubeera wano ne batufuka nfiiriya abasajja baagamba balina bambegeeye ebungereza baagamba kaye wajja wano agenda kukyusa ekintu upside down temugenda kuddamu kuba na bungereza abawagira baatuziza mu meeting muganda wange ng'erinka naye kyo nga bwe kiri Faruku okimanyika no anti kakati Faruku teriyo muntu visa ze bayita work permit visa baziwa ba star nti Faruku bakukebera bati ne bakukebera ebyafaayo byo ne bakebera background gy'okoledde okoledde ku media ez'akabi oli wakabi following gy'olina ne balyoka bagikuwa era visa gy'ofuna work permit visa gye bawa Beyonce gye bawa Jay-Z nga gy'Ebungereza gye bawa Kaye Wisdom simple era waliwo etteeka erifuga ensi yonna abantu abali mu kigera kyaffe be bawa visa ezo naye tekibanga ogenda obuze promoter n'otandikira ku basengo ku baani nti omuntu afunye work permit visa kakati ne wajjawo embeera gyenjo bannyonnyola nga tugiguse kyamanyi wiiki eno tugenda gigguka bwe banaagaana dde nga tukwatana nja ichuli yangamba mbu wali okuŋŋaanyiza ebikajjo okuŋŋaanyiza lweyiko w'abantu ensenene zizeeyo buwe kwese nansa bagamba genda London wagenda ku London College kakati ichuli omanyi waliwo abantu ng'ebiro byabwe byabayitako ichuli ebiro bye byamuyitako yamanyi nti Kaye Wisdom nyina kwetikka bikajjo simanya bitena genda nsolooza kakati ichuli engeri gy'atalina bantu Bulaaya yalooza naffe nze kakati for example omukyala gwabadde naye feyi wangamba Wisdom ndeeterayo ensenene mugamba tofaayo nja zigula mu my money kati ye yalooza engeri gy'ali munaku omuliisima kati ku myaka 69 basuza musuze kati amanyi naffe tuli banaku nti wemba ne mukwano gwange Richmond nangamba kati nze for example nali nguza akawunga nga nkandeetera Richmond nga simugambi nga ngenda mu surprisinga kati yisima engeri bambi gye baagenda mu nsi eri Sweden nga basolooza ku bantu sente amanyi nange we nakola Faruku bwemba nali nsolooza lwaki tonnafunayo muntu agamba nawa Wisdom sente zange okundeetera ebintu azimpe teri ya complaininga lwaki ikiri gwe basuza enajjera nga basuza musuze ye yanjogerera mbu bagamba wakuŋŋaanya ebikajjo enku lweyiko ensenene otya otubidde n'ebintu by'abantu beranda bagala bannange sola n'okugulawo fridge ene mugiraba sibirina naye kati bw'olaba omuntu omanye NRM ekitukolesa obubi President Museveni kyasinze tukola obubi yesembereza abantu fenna twakibaddeko mu nnaku naye waliwo abatusinga kati nga walabe omusajja w'ekalangalo yagamba yasulanga ku mbugo yalyanga lumonde gwe bavumbise yakulira simanyi nze ye vidiyo gye nasoose lujja yagimpadde nekaka mu bugubyo giwulira era neŋŋamba ono omusajja sirabanga bwavu bwali yatambuza bigere okuva ekalangalo paka Kampala Faruku emiti yananga wala kati abasajja ng'abo abaabonaabona bwe tutuuka wano ku national issues tebazimanyi kati isima yabonaabona nnyo yabadde ku TV n'oyo Edminionio n'amugamba kaye tugende mbo isima yagamba atya abiwulire isima kano kyenkugamba babadde kweni dyesi oyo Edi n'amugamba gwe isima nze naleeta pengepenge n'akuleeta n'akusuza first time in my life gwe gwasoose okulaba isima ng'alinga enkoko gye bayiiridde amazzi ng'ali bweti Edi yessebo kubanga be baamusuzanga mu ntebe kati omusajja ebiro bye ebyekivubuka bye yabeeranga ku street n'agenda e Sweden ng'asula mu ntebe n'akomawo Uganda asula ku ttaka kati obwongo bwe buli disturbed alowooza Wisdom yakuŋŋaanyiza njagala akuweyo omuntu omu gwe nakuŋŋaanyizaako acomplaininga sirina muntu wabula nali njagala kusurprisinga abantu bange nga mami wange Robina Sebayiga mami Peyi Richmond abantu waliwo abantu be nali njagala okukuŋŋaanya nga nina bye mbaleetera era nze nali sijja na lugoye n'olu na lumu wabula tewaliiwo bambi muntu yampa sente bagulya simanya nsenene
simanye bagulira ki ne kati bambi engeri gyakulya mu mbeera z'ebikajjo n'akawunga kati sima byalowoozaako bikajjo kawunga kati wisdom yabbye n'ekirala abagayi bakolanga mulimu gumu kujja ku ssente bantu b'e Bulaaya kubagamba bakola bintu kati alowooza nange kyenkola kyobola abayisima bonna bakuba amasimu mu gavumenti nti bwe mukkiriza wisdom ogenda mututte bambega abali e Bungereza ne bakuba tukoze tutya so nze kati sikyali nti ndi Chuma Buuma naye ndi platinum nti ndi Diamond eri platinum kati oli platinum toyina gw'oleeta nze nkugambye mbuuliraayo Museveni omuntu gwe yali aganye okugenda e Bulaaya is Bobi Wine gwe nawulirako omulala yali Besigye yasaba omujjanjaba kati yazeeko awo mu kiti kyabwe yekaye wisdom kati okyandeeta bayisima mijagulo no why ye lwaki baŋŋaana because of content gwe nnina nti nze najja nenzijjawo lino ekkazi ly'amabeere ag'amakutiya yisima buli wajja ku live yatandika President Museveni ye president wa Uganda owakabi gwe Bobi Wine tosobola fuga wano that bogus talk tekyakola abantu baagala issue era nagamba nga abantu zijja London wabuli ya Uganda gyevudde weri ne right now nali ngenda bagamba era mbagamba kye nali ngenda okwogerako nti Uganda weri President Museveni is a copycat of Obote byonna bye yakola Museveni abikoze era agenda singa kyabadde asigaziza okukola kibadde ki ku parliament mulonda kati ebyo Museveni tayagala kubuusa bantu muganda wange nakulabe ku TV ne Eddie Mezaya kike buzibu kyo buliwo nabalabe ku mpewo nga mwetu Mezaya atambulira mu bulamu life of denial yalimba abantu nti alina diguli yasoma e Bulaaya ku TV ze nasoose namukunyiza bwenti namukuba obw'obumu obumyufu bw'atasiigako lip balm kati n'ayogera amazima nti alina diploma ne diploma gye mmanyi nti tayina ateekeddwa okubanga yasoma short course ne bulijjo agamba alina diploma mbw'asinga bannayuganda abakanisi b'amasannyalaze yabasinga omanyi ebyo bye balimba President Museveni kubanga ye tabimanyi n'abawa ssente ng'ekiriwe yagamba simanyi alina oba biki bitabo ki so yali yeetegese olimba Museveni naye namukunyiza ku TV n'ayogera mbu alina diploma kitegeeza talina diguli naye neyo diploma namugambye mpa university n'amannya g'okozesa I'm going to search you nkizuule tanaba bimpa nze Eddie Mezaya he will never be me he can't be me even at his best day oba mbaga oba ki tasobola kunenkana the life I've lived the life I'm living what I have emikwano gyenyina world over from America Canada whatever ne Sweden gyali musinga emikwano kati bambi gyerasa engeri gyakulira mu bunaku n'obukopi ye kati we bandaba bwe bati baagala kunkuba nveewo bo badde mubalimbelimbe Museveni abawe ssente kyesitasobola kukkiriza kubanga generation eddako twagala mazima Museveni abadde atambulira ku bulimba nga abantu bwabawa ng'afunye babbuloga abo abatumbaavu nga bajja balimba abantu bwe befuze TV wisdom najja from nowhere n'awamba bwe sitaba ku show kati nga yosho NBS kyatutte manager okunkubira okujja ku Skype era nabagambye nabadde nganya okujja kwasisola kulina na musajja alina mu Bible yo mwaliwo kibaita anointing by association faluko laba woli nojje Bungereza notandika okwetalya mu bantu ba failure nawo ba failure oyina kubeera awo nga woli mu bantu who are successful osegedde kubanga anointing by association waliwo ekintu faluko kyogenda ofuuka okusinzira ku bantu bobeera nabo ekyo kiri mu Kurani kiri ne mu Bible abantu bobeera nabo kikulu faluko ebitabo ebitukuvu bitugamba kati nabagamba sisobola kutuula na Eddie Mezaya nsobola okugumikiriza nemba neisima naye Eddie sisobola why bwe yava ekalangaalo yatuukira ku TV ne radio etasasula ye top yabeera okwo ng'ayayuuya n'agenda ekibuye genda obuuza abantu bonna ekibuye ne gye yasulanga yakolanga mu katale yaŋŋambye nali ntunda myera ne mugamba nyamba ombuulire kubanga nze ne business abantu abatunda amatooke nga bagagga gwe ne mu Kampala naye kakati ye history ye eri wali kibuye mu ghetto n'avaawo namugambye leeta oluyimba Faluku njagala nkuweereza akayimba ka Eddie kagamba the poverty is killing nowoleeta essomero okuba ebusoga
obe waffe mu kyalo essomero lya UPE n'oliteekawo terisobola kuyimba luzungu lufu nga lwa Eddie lwe yayimba. Lino oluyimba lwa Eddie akatono teekawo olwange lwe nakuba emyaka 10 tulabe who's more dense. Ekyokusatu Farouk mu bulamu tulina ebintu bibiri, tulina kye bayita achievement ne success. Abawala baffe ab'e Uganda obuvubuka ng'obwo n'endwadde zaabwo buva gye buva ne bubeebakako waayi kubanga bwe bufuna akatabo ka Sweden oba Canada oba weya bwe bajja wano ku bawala b'e Uganda omuwala ateekawo buteesi magulu naye okufuna obutuuze oba akatabo eyo that is another achievement, that is not success. Success kyekikola success Abaganda bagamba akeezimbira tekaba kato. One of the action ekiraga nti you are successful ng'olinako ewuwo kyobola Abaganda bagamba teri walanga wuwo. Eddie asula wuwo. Eddie karumu kayina bakamuwa kubanga abaana be yazaalira Sweden atambulira ku pay out. Njagala Eddie ambulira omulimu gwakola. Eddie emirimu gyakola talina permanent job. Nkubuulira bino bye nkubuulira era nze mu Gwokutaano oba mu Gwomukaaga nnina okuba Sweden ngende ndage bannayuganda because I've been there. Eddie talina mulimu guli permanent. Emirimu gyakola gye gino emyezi 2-3 kubanga wooweze emyezi 6 bagamba kampuni ye yekuwa omulimu oguli permanent ng'osobola okufuna pension etegerekeka. Kati teri muntu asobola kukozesa muntu ali mu status ya Eddie wakola emyezi 3 kampuni eyo ng'emutanga agende ewalala talina guli permanent. Njagala Eddie Musomoze addire emmotoka eyo gyakwatiramu nga nvuma agitulage waweeru nga ye si bino bagenda mu bondi akamotoka kayina Sweden bapereza ekifaananyi n'enkukwata ne ku mutwe ka miliyoni emu ye Uganda Sweden akamotoka ne penga amusinga emmotoka gya penge asinga Eddie emmotoka ennungi gy'avuga. Twogera kati reality. Kati Eddie wajja n'agamba omanye Sweden ndi mutuuze wa Sweden nze Sweden ngenda kugulayo matooke na nakati ne tudde Denmark ne tubifumba kubanga Sweden biri cheaper. Nzala w'abantu ba Sweden nedda njagala nnyo Sweden but you cannot say ti Sweden yensi y'okugulu. My God, have you been to UK? Have you been to Canada? Have you been to USA? Kati wabwe ebintu bye twogera nga bituswaza. So okudda ku kiri kye wabuuzizza nti kiki ekitulwanyisa supremacy. Nze sirina gwe. I'm not here to compete with anyone. I'm here to accomplish what I have to accomplish. That is what Bob Wine is telling this generation. Nti generation eddako si aba Eddie Minyonyo, si aba Isima Mijagulo abo balina kombera bigere bya government eno. Kyobola we yabadde ku TV yagambye bwati Wisdom aba yasoma ng'ate mukwano gwa Sale amuyita na muzeeyi we lwaki tagenda ne bamuwa omulimu. Kati Eddie mu bwongo bwe kubanga obwongo bwa bigali yamanyi nti buli muntu asomye olina kugenda kukomba bigere by'abali. Bannange ndi board director wa Uganda Performing Rights Society. I'm paid a salary. Nsasula n'omusolo. Ndi president w'abayimbi ba gospel. Ndi accountant mu same certified accountants. Eyo company babazi babitabo. Ejo n'emirimu Museveni tafuna nkono ogu. Tanzimbiranga ku nyumba Faruku omanye wange. Ffe enembera bukyantandika kulwanirira abantu. Kwe kuyingira mu business singa ndi bulungi nnyo kuŋŋaana okugenda e Bulaaya. Otherwise nandibadde wakabi nnyo ku myaka 33 kansembyeyo kino. Faruku singa omuntu aŋŋamba Wisdom oli mubi nnyo toyina kyoli njagala okwate ekkubo ojja mbuulire omuntu ku myaka yaŋŋambye oba nyina emyaka 4 whatever omuntu ku myaka 4 gye nnyina gye yagambye gye nnyina biki byaba nabyo mujje mu mbale ku myaka 4 olina okuba ne kino bwe bambi ina kitegeeza sikoze loozi. So kati Eddie kampunzika Eddie atambulira mu bulamu bwa ddinaayo. Nze simanyi bimuluma bambi alaba emyaka gye gyonna gy'amuyiseeko namulabye asiiba wali wa misatu nga bamuwa akatogo n'agendako ewaluuna n'atulawo ne bamuwa emmere mbw'alinda kumutwala mu State House mbu Museveni amuyite. Kati ebirooto byabwe byakutuuka ku Museveni ng'ebirooto by'oli omuwala azaala agamba nazaala Museveni nzirako okuzaala Natasha Muhoozi febe tuzaala mwana wange ye Green the leading gundi publisher mu Canada kubanga asoma nnyo obutabo.
kati ebiroto byange kutuuma baana manyaago nga Bobi Wine kaye Eddie yaddamu NRM ate omusiba nnyo ku musajja Eddie munyampi w'NRM era bino byagenda Kyobola yagenze ku ofisi za NUP teri yamwaniriza nze nemmala ngenda ku ofisi ya NUP ne Bobi Wine aveewe nanninda mu ofisi nennangirira nti nzija ye yabadde Lubongo yatyaze wabaddewo basukaali teri noogu asobola mwaniriza kubanga bu audio obumanyi naawe obumanyi obwayita nga yeyegalira oli full figure amutwale wa Museveni Eddie y'omu ku babulooga abali e Bulaaya abakolera NRM simple era bali ku payroll yes Kyobola bayogera nnyo ku Mama Fina ku buli bulooga yenna ali e Bulaaya nga Mama Fina yali atuuseeko ewuwe toddangamu mwesibako era ali wano asibaka wali wayita full figure wayita Catherine buba mutwale wa Museveni taddayo nga tamulabye kyayaga kugambye wali atema kindi omanyi bwe wava info bangambye omusajja ali wali munnange alinda full figure konze era full figure najja ne boogera oba amulimba biki Eddie ali ku holiday mukanda holiday ng'asiiba kalenda walina wa misaaki holiday yeeruwa ng'ayambala essaati emu ku buli interview yayogedde n'ekintu yagambye bw'ati bannange omuntu tofa ku ndabika ye na kikyali simanyi oba yabadde annyonnyola ki ng'agezaako mbuna mmotoka gy'avuga kubanga embeera ye mbi mukazi we waba yamuwadde ssente za air ticket nga baazijja ku pay zino handout z'abaana kati we yazze talina nnusu kyova olaba kati bali mu kuyomba n'abattamale ne baani kyeri ayogera we yatuuseeko e Uganda tasobola kulya ku Serena tasobola kulya ku Cafe Javas ne Chicken Tonight kubanga Chicken Tonight e Uganda eba ya bei ya McDonald's ya Bulaaya ayereka kuwayiriza musajja ali ku holiday muganda wange nabadde wali Aruna nampe yalese emmere Aruna nangakaye gwe mmere njikuguza ebiri bali abalala ba Edibo bomba guza kanaana bampadde yejo kuza Duncan yanga gwe kuguza ebiri why people are expecting a lot from me era nebaza mukama sinatuuka wendi n'ekye nnyina kyekyo bomba asiba yayuya yenna ali ati kwegamba ne Katolu bw'ameya lwala emitima n'obutaago n'ebyenda amusinga okunyirira natunulidde Eddie Minyonyo natunulira Duncan ne Mawa nga ne Mawa omusajja omukulu yalinga ava mu America Duncan yalinga ava Sweden Eddie yazze ku NBS nga n'omukazi asiimula n'abavubuka basiimula NBS bamusinga okunyirira ng'aweza kimuva Sweden we empewo yamukubyeko eya NBS kataagwa ekigo ebyaddala njagala nyimiriza ali Palaso oba kale bebe y'engoma nnene mwekyo oba njagala nyimiriza Duncan wali ne Mawa aba abasajja b'omukati ne Eddie ayimirire wali wallahi billahi tallahi abantu bajja kugamba Duncan ava mu America Mawa ava Sweden oba UK babuuze Eddie avaawa Eddie ava Burundi oli musama muganda kankubula ekintu kimu Faruku Eddie aswaza abantu be Sweden aswaza abasama nze nyina abantu abali e Sweden nga banyirira balina emirimu egitegerekeka batunulira Eddie ne bagana y'omusajja ono ali kaye gwali ku ground ebintu by'omusajja ebintu bya Junior n'omusajja kiki ekigenda mu maaso babadde awo planet omanyi emusiriki yamazeemu amaanyi tamale omanyi tamale mwana bambi muto yakamala campus anakula di munanga nti Faruku kirabika ennaku yatukuba nnyo bamama baffe baali so serious netukulira ku myaka 13 nga nze mbala sente za fukeeki zetwagabiranga ly'ennakasero kati muneetamale w'abaana akulira ku myaka 3 mu nyegeki yakyalina taata we ne maama we ffe munaye tuli nfunzi bamurekwa kagalirabayo tamale we yawulira abasama mbu bazze beba Eddie beba MC Rich yajjadduka yalabanga ku basama abasama kankubuli abasama abatuufu bakoma ku basemwanga kati Junior wawulira kaye Junior wawulira abasama abazze nakola atya
yadduka emisinde kakati nga mukubirako twalina okukola akalango eyo wa Faiza nangaba kaye kyali n'abagagga abasema ate mga abasema be bantu omugagga we Musiru kiyadde omugagga kati nga nsirika munanga terubalutye enkeera nga bagenda wa SK Mbuga ekirungi ka video ne kagenda kakati nga batuuka Musiru kalo ngoro tamale yamanya omusajja ali ku mugagga era lwatuuka okuddayo amulekera emmotoka eyakali ekyamumalamu amaanyi tamale we yatuuka nga bagenze SK Mbuga gwe yali yesigulirako Musiru kyo mugagga yatandika kusaba SK Mbuga sente mu kamera okakasi tamala alaba tamala we yazuula omusajja talina sente baba basiibula nga ate asaba mugagga nomugagga gate mufaayo baba we emitwalo mukaaga baba we emitwalo mukaaga nga omusajja yeebaza tamala Junior nga agamba natomedde abaali awo nga nkubira kaye muganda wange abasajja banaku bwebazi omusajja yeebaziza emitwalo mukaaga Mbuga gyatuwadde kakati ekyamumalamu kubanga ebyo tamala yabiŋŋamba tebannatandika kuyomba era we yabyogedde n'enkakasa aga Katonda tamale nga bagenda Munyonyo oba waliyo Baalaki kakati ye tamale nga atandika kunywa agamba wayi kireka kiri ekyambuka kireka omusajja ate tanafuna ssente ze zijja ng'omusajja batandika kunywa nga yalowooza byanywa omugagga Rich yagenda obisasula bwamala okunywa n'okulya ng'oli asasulako ebibye nga ebyange tobisasudde ng'amugamba gweobadde onywa omwenge gwo gwewefutukira nga nze ndi ku bubbiya bubiri ng'olowooza oli mukazi tamala tegamumyuka nga tamala alinamu ssente ng'olowooza omusajja asaaga ng'omusajja amugamba bukya nazze wano ndi ku bubbiya obu gwe wakatumya otumiza ziwayini nga nkulaba era kubira taatawo asasula emyenge gy'onywedde n'ebyokulya eyabataasa omumanyi si papa laba wajja mu kifo tamale nga munaye si papa sansobala tamale ng'aba mugufu nga munnange taata nywedde wano ebintu nga ndowooza nagenda bisasula naye aŋŋambye kubire muzeeyi wange ate naye lwaki banywa lwaki batambula nti balina mukasi lwaki beripalipa ku bantu abava eri ebweru kuba abantu b'ebweru baŋŋambye nti abantu abanebweru lwaki batweripako nnyo anti muto wange tannatuukako wadde kubuuka Zambia kati nze Wisdom omusama ina wampita mbeera ne ssente zange kaadi zange visa kaadi mba nazo muganda wange nze sibeera mu banka etalina electronic transfer payment omanyi electronic this is electronic transfer payment card this is electronic transfer payment card yo zitambula nazo kadi nze omusama wampita zirwa eno visa card ogiraba yino visa card amanya gange gaana neno yino ate zonna wuliriza zikola kye bayita electronic transfer payment ne wengenda mu nsi ki kakati nti wampita kati muganda wange tamala engeri bambi ye waawulira abava e Bulaaya alinga bali abakazi bebeebakako nti oli alina passport ye Sweden kumba asula muki mu nyumba ziringa za homeless kakati Junior kamaleyo kano si papa munnange omulaba yagamba nedda tokubira taatawo kati omugamba otya kati si papa yalowooza Junior amulimba nga si papa abuuza Luki kituufu ono omuyise namugamba akabuuka kanywedde omwenge kalinganga endeku kanywedde ziwayini nga si papa engeri gyali mugagga ng'agamba sente mmeka baabala sente si papa manyi kye yakola damali yagamba kaye nazidde si papa yasasula ze banywedde n'alekawo n'akakadde beeyongera okunywa kwako naye ekyamwewunyisa tamale kya musajja ate Luki ate yanywa nnyo singa kati sokolinde nawulidde nti gundi alina andaweya y'olubugo yajjayo walete mwanyi bu Junior alina andaweya y'olubugo yajjayo walete mwanyi ne ziyiika Luki tamanyi bokisa ziriko kati yamanyi nga wobeera e Bulaaya mbu n'oyambala andaweya enjeru omanyi abantu kati Luki yasigalamu kino
toyina kwambala underwear nga njeru kati ate Uganda katuli mu boxer why tuli mu hot place kakati nosobola kuŋŋamba nze ebbanga nzo nina bye sitakanya na Tamale Junior oyo naye simulabangako omuntu omulogo era endabika agirabika nabalako ne Tamale n'atamira n'ajjamu n'essaati oyo Tamale ng'atamidde simulabangako na irizi simanyi na mmwanyi ebyaddala biri nti yeye amanyi nti alina ebitundu bye ebyekyama binene abeera mu boxers kati kyemmanyi emusiru kye nga gyatalabye nikanjeru kubanga wano woyambala underwear enjeru bakuyita mukazi oba weeraga twambala zi boxers Brian zatwa zi boxers sebo ey'olubugo ndumanyi sigirabangako ate nga nze mbasinga okuba ne Junior mulabyeko ekisaasi yatamirako nkugaye n'ajjamu essaati actually n'empale n'asigala mu boxayi oyo Junior yali ku birthday kasi ya lubugo ku birthday twatamana tudde eri Munyonyo era n'agamba nyina okunywa paka n'ajjamu essaati siraba nko nsaasizigwa na lubugo alabye muganda wange Jakana ali ku ki ekiriwo Jakana yanyampye Jakana omanyi kati trend eriwo omusajja mukwata ne munyoku wayininga bugire bufese bukwata mumanyi ekiriwo kagamba manyi ffe twalinga tunywa chai kakati bo bajjayo ne bajja kuwayininde mwana anje no budrinki bubeerawo bungi wano bubeerawo bungi obola banange kola nywa nywa muganda wange Jakana nywa ate tunabeerawo nga we student batutambulirako Jakana story now Jakana I couldn't expect Jakana to do that. What? Jakana mumanyi ngo musajja ali inform abale ebyobufuzi ne jagenda nzo mukubakkiriza singa Jakana teyajira ku kadi okay yesimba ku kadi NRM ne bamubba najja ku independence naye nga ekifaananyi kye kiri mu yellow singa tekyali ekyo nzo mukubakkiriza yandiridde obwemupi problem ya Jakana chema okay ne for example kati tata could calculate politics Museveni takyali Uganda kumala myaka 10 aina kuba lwakitula kyemanyi Jakana ebintu bibiri maybe nga bye byagudde one babadde bamuli bubi omukwata yakolaki asobola okubanga yatuuse n'atende walirwa Faruku gokimanyi Faruku kati nze passport yange be bagirina singa kati ndi mu kiwaluko kati Jakana tebabimanyira nti bamusalako eruwero sawa yonna kati webajja bwe batata wasoro mugamba mwana wange kola video egi abasajja bakute okitegera ekyokubiri maybe bino ntebereza butebereza engeri tata we gyabanja Museveni kwa tata wa Jakana naduli gwempa respect naduli oyo engeri gyabanja Museveni yajjanjabiranga Museveni oyo naduli ye yatabulanga eddagala nga bali mu nsiko naduli oyo bamuswazanga chobola bamuwa major for kutegera nti yali mujasi nga bamumuza kati abadde abanja Museveni alinga Tamale senior kakati kyemmanyi ndowooza bamugambye okusasula mutabani walina kukola video ng'akuba ki bakola nze baŋŋamba mu campaign nvume Bobby ne mbagamba sisobola ne baŋŋamba kalekera okwogera ku kirungi kye konza ate kitya yogera ku byaffe ne mbagamba temuyina we munakola ekirungi nja kukola ki era nze waliwo ebirungi bye for example nze buli weŋŋamba abantu nti the most successful thing Mwonzi yali atukoledde kye bayita self-see kati wenkyogera sikyogera nti nali ankubidde ku simu naye because I'm proud about that just lwakwanga ekyajja bazimbayo ekifaananyi kya taata we kyekyanyiziza Jakana muganda wa kati Jakana alabika bagambye muzeeyi we okusasula byotubanja sooka mutabani wakole ki ayise mu musajja eggaali however to me newunyiza era Faruku Bobi Wine yagamba ekintu nti yali akigamba BMP timuli 5 na musanvu something naye manyi busolokera kumacha n'ensigaza abantu 10
ze wenda bwe bya Bashir Kazibwe byempulira byeyekoza bwempulira oba byabwanika byayogera kyekiri Bob Wine kyagamba mweno struggle busobola okukera enkya Faruku nga naawe onneefuulidde Bob Wine ye yakyogera to me wadde nabadde surprised neseewuunyiza nnyo kubanga Bob Wine yabitugamba dda now Jakana ekyanneewuunyisiza kale kangambe bwe nti ekyannumye ku buyivu bwa Jakana ku ntegera ya Jakana ya miscalculatinze Jakana wakamala okulaba Tamale Junior ng'agamba bamuwadde ekifo naye ekifo kye baamuwa n'ogenda mu public service erinnya lye teririiyo kitegeeza si mukozi akubuulidde public service eri wandegeya public service oli waddembe ng'omutuuze n'ogenda mu office ate kati mama Nachobe yaliyo n'ogamba ndi munnauganda n'owaayo kadi n'ogamba nzize wano kubuuza Faruku kituufu akola mweno office ali ku payroll bagenda mu system kubanga buli muntu yenna government kwesasula ali awo basobola obutakubulya sente zaafuna ne bachekinga kasita owaayo kadi yo ne buli kimu ne bagamba yes why kikola kaye Junior teyafuna kasente ke ani akeddwaliro Junior nga kajjewa yandibadde atunula bw'ati atalina wadde VTs asajja nga taata wasiiba akyenzijjako Jakana kyeyamisinze kati nzijja bw'ogenda public service bakkiriza bw'oba olina omuntu gwebuuzaako oba asasulwa gavumenti kuba bakimanyi omuntu oyo asobola okujja okwewolako ng'oyagala kakasa oba ali ku payroll kati ogenda n'ogamba njagala mu checking lino erinnya oba liri ku payroll ya gavumenti ebyo teririiyo bamukuba amannyi taata wasiiba agamba munsasule now Jakana yandibadde alaba example ya Tamale Junior naye kati omanyi Jakana abadde omunyivu yazaalibwa omusajja ow'akabi naddulikwa tuwa ekitiibwa omanyi kyagenda ofuuka Jakana mwenaale mu kyagenzi waliyo my daughter Furufiga Museveni buli wajja atandika ekyo my daughter Furufiga kati Jakana omanyi kyagenda okukola agenda tandika kukwatira Furufiga mwana oba agenda tandika mukwatira mpa ati kati my daughter Furufiga yabakulembera jukira waliwo my daughter Furufiga waliwo Catherine Ronald Mayinja ne liri ery'emiggo Museveni tayagala bantu bayivu basomye nga Jakana kitegeeza Jakana ajja kubanga mabega nga byayagala okugamba Museveni Furufiga yabyogera ulira anti ekigurupu kiriwo ekiti waliwo Bajja waliwo Fulu waliwo Kathe waliwo Mivule Junior naye kwali ku kigurupu kati Jakana engeri jazze bali basanzeyo yagenda osembayo nga byayogera birina kusooka kuyita mu Tamale Junior bituuke ku Bajjo kati Bajja atabbire Furufiga bisengejjeemu alyoka bigambe Museveni kati Jakana teyabaze teyakalukiretinze biro Jakana byananya Bob Wine yakozeewo ki Bob Wine yajja Luwero n'awangula akalulu ke n'awangulira ne bemupiibe Jakana byonanya Bob Wine what have you done my brother okujjako tuwa history ow'okuva mu gy'ekinaana nkaaga simanyi mu 1623 kakati omuzungu Owen we yajja bwe twayingirawo mu 1509 kati ng'oggyeko mu 1509 by'otugamba my brother what have you done according ku situation gye tuliko byonenya Bob Wine what have you done my brother ife tuwaddeyo waliwo kye bayita sacrifice ne contribution Farouk mu struggle waliwo abantu agenda okucontributing olaba gy'oli e Bungereza omuntu atakuwayo $10 ozitwalira wisdom oba essaati oba engatto bwakuwa engatto zintwalire aba contributing ku struggle in the wisdom I'm sacrificing my life my family my clan right now banganyo tambula singa nchaba kwata omwana wange inze sacrificing webuuze Jakana ku bibiri contribution ne sacrifice kikyakoze amenya bumenyi Bob Wine amenya Abaganda kyobola abantu mbagamba nasaba Katikkiro
nti abantu abamu abayita Abaganda tuyambe okebere DNA yaabwe tusobola okuba nga twogera n'abantu ba Congo. Omusajja osobola mutunira nga mutufu alinga Koffi Olomide. Bwetuna omusajja oyo alinga Awilo Longoma. Ani Jakana. Tunula ekikula kye kati ekifuba yakijjawo. Eruwalo tewali gym. Eruwalo tewali sauna. Naye omusajja alinga Koffi Olomide ekyo ekifuba yakijjawo. Asalambaawo oba tusobola okuba nga twogera na Mukongo. Kubanga kaye njagala okukwata Koffi Olomide. Kaye tulinde oba Awilo. Jakana abeere mu makati. Naye kyensaba ku Jakana mukulu wange omanyi nze nzikiriza mu famire ya Nadduli naye nagaana okulaba ne ka video ako. Bobi Wine kankakubulire Bobi Wine right now are trending ye personality of the year. Bamulonze Bulaaya bamulonze wa kubanga okulwana ne Museveni togenda genda mu butale nga Besigye atambula ne kaadi emyufu tukwade red card era Museveni agenda eri n'aseka. Kaye Bobi kati watuli kyoyagala okungamba omusajja yalidde yatuutse yalidde. Faruku ebyo ebigambo bye yayogedde bivuunula ki? N'oba onenya Bobi Wine tosobola kumuvuma bwoti. Because Jakana yandibadde akubira Lubongoya oba abantu n'abagamba naye njagala basinkana waliwo ensobi egenda wa maaso. Kubanga kati nabaye abasajja nga Basseggona abasajja bampuga basajja bayivu golooza lwaki tebavuma Bobi Wine bakimanyi basoma osinga Bobi Wine bakulembeze naye embuga ogenda okulaba nga akimye Bobi Wine bagenda Masaka okuva mu Kampala paka Masaka miles nga 8. Kumira abantu bo bannange mbasaba bonna abantu abali mu London. Faruku akyali mu London eyo munoonyeeko mumpeere waaba ebintu yajjuzza nga takyasobola bireeta gira togula bintu muwe ssente babiteeke wa Richmond wali kusala bed. Bannange mugende wa Richmond kusala bed teekawo ebintu gamba Kai Wisdom empala ayambala 36 engata ayambala oba 44 45 esawa ziraba ayambala za kabi perfume ne sente nzeetaaga kuba kakati kino ekyaguddewo I need some money ne mbasaba njagala okwebaza Richmond you are really a brother. Nze ontaddemu sente suka milioni 10 tonnaba kukoowa onkyekingako na buli kimu ne buli kintu kyonna kigenda kuterera. Ngamba abantu b'e London aba Europe Canada America nti ekyo ekyaguddewo tekigenda kuddamu kubaawo. Mugenda kulaba Wisdom katwayize enkuba y'abana abasajja era net actually Katonda yakiganyiza antegeeze kikyendi mu ggwanga nti wagana Bobi Wine ne bamuggyako ebintu nange banzijako. So noonya Faruku gende wa Richmond awo mu East London omuwe ebintu byonna Richi wali mu East London awo wa Richmond o Richi muwe ebintu banoonyako ku Faruku esimu ye eri ku WhatsApp mugambe jangu wano wereza kasente nja kuba happy na buli kintu kyonna. Mukazi wo London yakutumidde bannange omukazi wange oweranda bannange bapepi mwe temweralikirira sawa nawe nzija ngenda kubatwalako mu jacuzzi mbanyika bugerekere bwe buti mpola mwana wa machali Wisdom achaliwo gwendo kakule Faruku bangambe ino mwena bapepi bangambe ino mwana London bagambe nyina mwana London kasaba gamba nyina mwana London ng'okitegereramu andi kakati Abaganda bwe tuwasa omukyala n'omwana gw'aba naye bafuuka bange so kye tokyeralika ate omusajja tabalira baana naye bannange ba baby you guys I'm coming anytime I'm coming and we are going to make it down low bend it anytime I'm coming.